bamukoba aga kiwo mesa wo mesa suspension bamuyimiriza ah muyimirizemu no kumukuba ne eh muyimirizemu muyimirizemu entolesa tu eh muyimirizemu yimiriza none ukanyiki cyeki dakobi yegura kiba kufuruma wenda kwaseke tayinga kamera tazira kati ekisoka obuziza lwaki bamfurumya ekyamaza nanke nyini nebuza kye kyamfurumya kubanga omuzi komyawo kamera zonna eza telefaina ezali mu parliament banamole banaba batwala ntiyaji tewali kitwakola tewali nze kinakola nze ngo omuntu era kamera ziraga nga nsonga eri honorable Kabanda David ne Rinos ekigambo kusonga sikyalo nga nga aba warning no kusonga no warning engalo zino zanja uro nali nengeza abali baluwana ne honorable zake abali bakuba honorable zake abali bakuba honorable zake kakati inze ndowoza bali baze ne kobane kati nanga umwe bakola kimwe bafumizira mukunfurumya bafumya bubi isuti yange nali nyambadde bajiuza era olaba geti ya parliament eno wansi yo malo kutufurumia geti ya parliament eliranye eliranye national theater nze je bansuleyo ne bangamba genda nimfuna ka border mpaka waka amato kojeleza ku parliament ati bali bachanzikiriza okudda mu okudda yo era driver wange yajikola chi ye yajireta nga court bajiuziza pale baziuziza ne ntamba ne nkola chi ningenda naye kye kikolwa omanyi otawule tulimu olw'okulwanirira eggwanga ebyo ebimu tubisuubira era ekikolo kyakolebwa ku parliament kabonera akalaga nti mwami Museveni ebitongole byonna ebyeggwanga yabiwamba parliament yagiwamba ekitongole ekiramuzi yakiwamba kati majege gafuga tewakyali parliament tekyali kitundu kugwanga abantu abakikirire bannansi obatulane batayisa ne baleta ebirowoozo ku lwa bannansi kubanga ekitiibwa kya parliament omubaka ayina kuteesa nga tali coerced tawaliriziddwa ateesa nga omutima gwe guli at peace naye kati omubaka ateesa abeesefu sibali waggulu bamusongamu olunwe nti gwe bogeza n'oyogera kino tuzaako kino so kakati mu mbeera eyo ne batufulumya bye bafulumya era tukivumirira kino mwami Museveni namulaba mu kwogera kwe nga alumba omugenzi Idi Amin. Idi Amin parliament ye yagijjawo n'afuga nga afugira ku biragiro kakati okuteekawo parliament nga parliament okyakkiriza bantu kuwa birowoozo ku lw'abannansi baabalonda ayina obuyinza nga president asobola okufulumya gye bayita executive order n'agamba parliament ngikozeeki njiweze ate yakyogerako nadda nti asobola okubeerawo nga parliament eriiwo era kyova olaba emirundi mingi buli wasinkana NRM parliamentary caucus parliament agiyita debating club point of order point of procedure agijiregajirega aginafuya kati mu kuginafuya tajitwala nga makulu niye tumusaba okusinga otuttira mu parliament kyabaakola parliament yagijewo afuge paka omukama lwali muyita kubanga kitukola ki kitugenda awo nga nvuddewo tuzaako ki ebago lyayi.